Muzikirize njogere ensonga emu mudakiika emu. Nze nzize wano okubeebaza. Nze omubaka akyasinga okubeera omugole mu paalamenti. Bwe baali bagikwatako mu paalamenti saaliyo. Naye singa naliyo nange sandikikutteko. Okujja kwange mu paalamenti, mwami Muwanga Kivumbi ono n'Aisha Kabanda ono baali basaale nnyo, twali nabo ewaffe Busoga e Bugiri kuva akalume kaatandika mpaka lwe kaggwa. N'olwekyo njagala mu maaso gammwe kubeebaza abantu b'e Butambala ku lwa Muwanga Kivumbi ne Aisha Kabanda oyo. Polling station gye baali banzibiddeko akalulu, Aisha Kabanda ye yagiriko. Olukwe lwonna ye yali lumu. Ne tubeera n'omwami ono mu polling station mpaka bwe baabala akalulu kaffe ku ssaawa mukaaga ogw'ekiro ne bannangirira ng'omubaka wa Bugiri Municipality. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ensonga esembayo okubajjukiza buvunaanyizibwa bwammwe. Ffe Abasiraamu tukimanyi, Obusiraamu butugamba tovanga wakawuwo nga toleseewo ddaame. Ng'omaze okutubuulira we tugenda okuziika, baani abagenda okusaalira, tukusomeranga edduwa oba tetusoma dduwa, lwaki Obusiraamu bugamba bwe butyo? Tukimanyi nti bw'ova awaka n'otambula oyinza obutakola ki? Oyinza obutadda. Luno olutalo lwe tulimu si lwa Muwanga Kivumbi, si lwa Bobi Wine, lutalo lwammwe. Mulekere okwogera ebigambo ebigamba banaye mutulwanirire, banaye mutulwanirire. Tetugenda kwerwanirira, mugambe nti bannaye tukwataganire wamu tulwane tunule eggwanga lyaffe. Ssaabasajja Kabaka awangaale. Kano nako kankateo Ibra Sikatyango. Ono mwana wa kala alina babuuzaako. Kiki ekyo? Mumuwe mbugalo. Kiri kitya? Ndiye nakimanyi nti okuva 2019 bankubira amasimu awanvu ne neeyagala. Abagana wa
President wanapo wa mtawa wo ze second in command mumanya stakatenda ali wano ejire na toliwa ejire people pa liwa mufuzo bwa kitalo budde bugenze nemba demba samusirikira mwada chikemu twazi so mwana wa fe keso kali wango abate tajja wano kifanani kya Bobi Wine kwa mutadena katoke kuko kubana abalu abalondera Bobi Wine ku rubalaza nze muogerera mikoro wali wa tachimanyi basabone banyabo obudde bugenze leka tukire ku nsonga nesubi abade wa chakulanyi necha nesubi bamugaseko basabone banyabo basaba musirikirira mu katono bidi abiri mugumu nesingira akwa mu kaluko kwa president kukano onyabu binyo naye nga mulaba majidi musisi balemerera kutwala Uganda Cranes mu African Cup ba Jackson Mayanja ekintu kye bakyusa ne baleeta bafulo ku miyamiya kakati mmwe abali wano mmwe abantu ba People Power abajje lya NATO mmwe bafulo ku miyamiya mwina kuleta bwa president bili abiri mugumu obutamala budde awe muli watwasambiranga omupiira entambula egenda kuba bweti baona le mwanga kivumbi bagenda kuba bize bali mu kalulu baona le bompuga bagenda tuyamba babere mu defense kakati mwabeje lya NATO mubere makati Bosco tumugabe diba kudiona kukono bidi abini mugumu kugenda kuba na mwizi tasuga akuba katimbo kamala bweba ntanga uzi twamaze mula bangereso mutusi bweba taka twamaze dira mwenye taka jimu si mwana mulala jamana wafe Bobi Wine chakula njisentamu bine vyange mwesi likire kubanga Bobi Wine tasawa kubanga sada chimu atelo C5 ne muleta wenye gera Bobi Wine anakubanga mwenda umuteka kwa Ibrahimu stak kumi ekiri ekibuga kya Rutambala kigenda kula kula nanga ndi kubwa sendebe bwa elo C5 basawane banyabo kankomawo basawane banyabo kankomawo sigenda kogera ko bingi saba sanje kabaka wangale mulimbe bagoma nyi mfudu nayo bagiyimbira tesobola kubuka mukama abawo mukisa halistinga lugestenge Bobi Wine sabo tuwa mukapera abayaye abavubuka kwangabyo tuwa kapera oba tuwa chalenga oba tuwa mazima wangu mukasa mukama kadonda abawo mukisa chirichita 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 kwe namba watola salamu yuka namba wanaeka wabuzeko Chirichita Se tu chite yo mama te bakamba mama Mama ko disifosko Ndabasa bakunyambe ko Kilimaka imba ko Chikola banga nzenda wangu la kaluke mtambala nebaka mkianga nebaka mamanzi nzizobu nchikubi anamu kumeka mumu satu kubiafayo vya misango nzenda akasoko kutuza wa deputy chief justice babiri kakumaya kuliko mwamu manya kakikuliko deputy chief justice wingi dolo Mr. President kakenda magamba wanonti na batunda abamu kubazibunga esatebe bagala ate okujja kuwa ssentebe naye mubegendereze senjagala okubabuulira sisobola kuzekye mu bantu bange abadonda nga batunda mubeere bakumbu essaawa yonna bagenda kukola ki mukatyemula nga tuwangudde omusango gyeguli mu kkoto gwa bbiri bannange mmaliriza nga mbagamba twebeereremu Chirichita abo mbadde nyino bajjawo kuba bantu bange mpangaala nabo president bwe mumala mugenda naye bano kusigala naki nabo byabufuzi byange kakati
Honorable Lubega Menda Shagona Kanya Mago. People power and our power. Matambuza banange sigenda kugera bigambo bingi kubanga sibirina ebituleta wano bulijjo biba byanjawulo ku mulundi guno ekitulese wano butanya butanya tuze wano okwebaza omubaka wammwe obutabeera na ngalo mpanvu kukwata ku nnyimbo y'abandi ono omubaka tumwebaza tuze wano okubabikira omubaka eyagikwatako ow'engalo eki tuze wano okwebaza Katonda ate olwaleero nina kyenjiza ebyobufuzi waberaho omuntu gwe nayagala nga okwewenyula kibooka ebbanga lyonna yabeeranga Aisha Kabanda ate nga mubuulira nti gwe bendi kukwikiriza ngenda kuwewenyula kibooko omanyize nyiigira nnyo abagezi abakola ebyobujega naye twebaza Katonda nti Aisha Kabanda kyaddaaki amagezi ge agakozesezza nabeera ngaawo ne mbuuza nti omwana waffe ono ategeera bw'ati ekimugobereza omusajja atagolola mpale kiki n'olwekyo tuzze wano okubakakasa nti buli kintu kye tubaleetera tuba tumaze okukibala ono jjajjappi twamaze okumubala ne tumanya engeri y'okumutegula ekisooka bobi atero bagamba nti mwebeereremu tetukyakkiriza muntu yenna kutubeereramu omusajja n'amala okutukekejjula emyaka 35 n'agamba nti nkyayagala ffe tumuzaala kakati n'abagamba n'abakolera oluguudo oluguudo yagenda n'alwewola sente zandibadde ez'okulukola bannaffe baazirya n'amala okulwewola n'aliira abaana baffe n'abazzukulu ebbanja oluguudo mulutambulireko nga mweyagala leeta lukozesa okubalimbalimba ekyokubiri bwe tumubanja eddagala mu ddwaliro ekkombe ng'abagamba saabagema poliyo ye gwe bataagema ng'atambula ku mulembe gwe tewaaliwo kugema ye nga mulamu olw'ekyo tubasaba tetukyadda mabega awo naŋŋambye nti awenyeramu wenyeramu alimba awenyera myaka kaakati tubasaba ekisooka twebeereremu ekyokubiri tetudde amabega ekyokusatu buli muntu alina okuyega munne ensonga tugigire ki tugikuse nze ndiwa wano sijja kwogera bigambo bingi nja kwogera bitono era nja kukoma ku ebyo naye ekikulu kya byonna be kunyweza abagabe b'olutabaalo tumaze okubalaba kimuwanga kivumbi akulembedde bwakasuka eno ate akasuka awa Aisha Aisha wa Nambowa nga tutambula nga tugenda wa mu maaso Ssaabasajja Kabaka awangaale kiri kitya kaakati kambaleetere mu paalamenti eyo omukyala yaliko leader ow'opposition Honorable Winnie Kiiza Nalongo ono no boss nze muyitaani abadde boss wange mabegakaawo era akyali ki boss omukyalo ono mwebazeko yampa oba minisita ate n'abeera mukwano gwange obutunda bonna bwenyweka bobi bwekwate manyize ne bobi tuli bamulirwana osala kaga n'otuuka ewuwe ku kyalo ne mu kibuga tuli bamuki bamulirwana nolwekyo narebe wini ono yandetera katundatekolaki kenyuwa newakobi otwalangayoko webale nnyo okujja ebitamba Uganda oye People Power oye Muwanga Kivumbi oye Bobi Wine oye Butambala oye abana Butambala nimusanyufu nnyo okulaba nti olwaleero nange ntuse wano mwebale nnyo okutuwa omusajja omugumu nnyo omusajja omukozi ate era omusajja omuzira Muwanga Kivumbi tumukubireko mu ngalo
Ono musaja muita muzira kubanga tiyalia moru kwesiye. Muchimanyi bulungi twatambule zeno. Ngatukungaba na Uganda butakwata ku constitution ye kwanga. Na yabara na bo basara kusema teka ne bamukwata ko. Ezi yabwe ne bagirya moru kwe. Ayona musaja wa mondo. Musaja muzira. Yeye asara munatambulira kuchambwe chimwali mu mugambye. Tuge wa nobeba za okubera abantu abakumu atera abantu abamwagala. Tuge wa nokweba za Karuanga. Karuanga musaja mukubu nyo. Erenda yeye asara mu okutwala Uganda mmaso. Tuge wa nokweba za omuchara sara. Nakaunde owembichi. Mumu manyi mama. Mwema lenyo kumutekera. Ero ya mchare na yeye asala munti Uganda. Jetubatu tunula konga makulembese. So siku tunula musonga zafwe. Nebi ntwebye tuagala. Tuagala obeba zabantu be mutambala. Tuagala kweba zabantu be mbiji. Okuagala makulembese mamwabo. Era tuze wano bakamba. Tituchari wa munamwe. Tuchakolagana nabo. Tujagenda maso kolagana nabo. Okulaba nti people power yebera power. People power. Our power. Kanda be mikono jabo abakiririza mu people power. Abakiriza nti tweberere mu. Emikono wakulu. Tukoye abakulembeza abalowoza. Nti bobe babasi baffe. Kati mwe abantu bamwe. Nti mwe temwiri na temwina ngeri yonna temwina basaba mu accountability. Mwebale nyo kuja wano olwaleero okutulaka kera namwe musazeemu okwebeerera mu. Mwebale nyo bamama, mwebale nyo batata, mwebale nyo bakoja. Sabasajja Kabaka wangale. Chirichija chirichija. Omanyi mu parliament jeli. Kati mukama waffe ffe nate yatwala ne bobu. Betuwa mu parliament. Ono sebuti Ibrahim Nganda betuwa mu parliament esawe eno ye mukamachi waffe kamba itire honorable Semuju Ibrahim Nganda. People power, our power. Asema ne banyabo balokusinda bulinya ya mukama Katonda w'ekitiibwa. Ebigambo bigenda kubeera bitono olw'obudde kusooka. Njagala kubeebaza buli lwe nkomawo wano mumpa amaanyi nga mukyali ne muwanga kigumbi. Nabategeeza wano emirundi mingi. Abantu b'ebitundu ebirala balonda ababaka ne bakukooya n'okola emirimu gy'abeewamwe n'okola n'egyabo ebitundu ebirala. Kati wano twali twawona ate ne mugattako ono omukazi agenda agaba amasefuliya. Olwekyo njagala kubasaba muteeke emikono gyammwe ebiri waggulu. Mukubire muwanga kikumi mu ngalo ezimwebaza okunywerera ku nsonga z'abantu. Ekigambo ekyokubiri. Museveni yagenda okujja wano yasanganye n'emyaka 12 n'emyezi ena. Museveni n'afuga ekiseera ky'ab'emyaka gye ne kigwako. Ne tuyambako ba kitaffe okulwanyisa Museveni nabo bafugeko. Kati ssaawa ya leero njagala kumanya Museveni yagenda okusukka wano Uganda ng'erina abantu 14 olwaleero ziri 2 ana kitegeeza nti abantu 2,26,000 mu abantu wano abampuliriza babazadde Museveni nga nkulembera. Twayambako ba kitaffe otyo ne lubalemerera. Luno olutalo ne tugenzeemu lwamusiwa ba kitammwe. Bwe lubalemerera buli omwana onye passport agende mu kisindala. Nolwekyo basebo ne bannyabo olwaleero nga mmaliriza ebigambo byange nzize wano okwebaza muwanga okulembera obulungi n'okubasaba mmwe buli omu kinoomu amanye nti luno olutalo lwammwe. Ne bw'oba oliwo NRM kyemuba mulaba mangu atekamabe NRM babadde wano. Nze ndiwo FDC era nze njogerera mu Uganda. Aba DP mubalabye, ba independent mubalabye. Luno olutalo lwa Uganda yonna buli omu gy'oli ekibiina kyerabire
mutuli maro kusindika Bosco mwumulo olwe mirembe buli omu alideyo mu kibiina kye ni papa mwebale nnyo okumpuliriza mungalo kakati nga sinaita unarebobobi kino kibagambe abebutambala mbagala nnyo mbagalira ddala mwebale nnyo mwebalire ddala buli kiseera unarebobobi bano mwalaba bavudde emitala eyo bavudde eyo bavudde eyo pulezidenti bwajja wano n'abeera n'abantu bwe bati abasasula ssente bano bonna beereeta buli lwe tubayise bannange mwebale mwebalire ddala mwebale nnyo mwebalire ddala kamba yitire honorable Bobby Wine. Aliwa bana bechibibi musiko kuisa bubinyo nawe yetuga yema nona musiko kumana kwa wasana kanda nasaliwa katina ye azala nana ino mchingambile bosiko neba zeiva neba mugambeko ene soma chamu nyonja umeleko awana wechibibi kwea linga di mokula seba di buruga kate ya foka ipo kuris kwea linga mendo jenji majida Kulembeze bwana bwo mukitundu kino mwebale mwebali eddala zeno siri mugenyi wano bakyali bange zewano epitana ngende waffe atoe epitana kumawo era naona lebo mwaka kikumi kyabagambe tabalimbye tuli ba mulirwano mu kyalo ne mu kibuga ekyo no tekyajjanga nsobi Katonda yakigenderera era bwe mutabanga tulowooza kyekimu si nsobi abaana beeno baagala nnyo ensi yaabwe ekisembeza mulina okugenda mu maaso n'enkola eyo baganda bange basaba ne banyabe omutulaba tuli wano n'ababaka ab'enjawulo
ababa mu bibina by'obufuzi eby'enjawulo bw'otunira wano olabawo DP olabawo FDC olabawo JEMA olabawo NRM olabawo aba independent fena fena ekitugata kiri kimu tukkiriza nti mmwe abali wano ye mmwe babosi babali eno be bakozi kubanga ssemateeka bwetyo beragira constitution bwetyo beragira nti abakulembeze babeera bakozi b'abantu ate abantu babeera babosi ensonga lwaki fena fena tugamba nti people power our power ekyo kigambo kitegeeza nti obuyinza bwamaanyi g'abantu ge maanyi gaffe ekyo no kituufu bwe tukyogera temulina kyogera nga boogeza engombo naye mulina okumanya nti oyo alaali aliwo yemmwe bannannyini buyinza kubanga constitution yaffe ne bwoba tewasoma wetaaka kubikula yasi akawaire akasooka akagamba all of power belongs to the people obuyinza bwanna bw'abantu bwonna n'olwensonga eyo mw abantu fe abakulembeze tulina kulwana nyo basanyusokola ebyo ebibakolera kubanga mulina obuyinza obuteeka omukulembeze mu kifo kyalimu n'okumuggyamu kati lwaki tuze wano tuze wano okusookera ddala okuyozaayoza mu maaso gammwe abantu abakulembeze abayimirira ku ludda lw'abantu ne bawakanya okukyusa constitution mwakirabako sente zammwe nyingi zayonoonebwa bannaffe bangi battibwa twanyigirizibwa bangi basibwa kubanga museveni yali ayagala kukyusa constitution afuge paka gw'ayagala ekyo tetwandibadde nakyo buzibu tetwandibadde nakyo buzibu singa tubadde tukulemberwa mu ngeri esaanidde mwenna mwenna mumanyi nti embeera gye mulimu si embeera gye musaana okubeeramu mwenna mukimanyi nti enebo gye muliko si gye musaana okubaako n'ekyo nakiva ku bukulembeze tulina omukulembeze eyasooka okulembera obulungi emyaka kumi egyasooka naye emyaka kati abiri mu abiri gyatukalakase egisuseewo atufuze ng'agezaako alinga agezaako okugyayo sente ze kuba yatufuula abakozi be yatufuula nteeze museveni yajja mu bukulembeze nga nze nyina emyaka ena neka singa nazaala mangu n'omwana wange singa naye alina omwana yembeera gye tulimu bakyali bange sijja kudda mu bigambo bingi biboogedde kuba babyogedde bingi nnyo tumaze ebbanga nga tubagamba ebintu bino byonna kati ennaku ezo bakyali bange batugenda ne bagamba jjajja bobi tubiwulidde byonna bye mubadde mutugamba naye kati tukole ki abalala ne batugamba nti mutugamba nti bosi kwatufuga bubi naye nammwe mwagaana okwegatta kati tuwulirizaani saawa zino mutulaba bwe mutulaba no nga tuli fena kitegeeza ki kitegeeza bwegasi kitegeeza nti tusa kimu tuyinza okuba nga tuva mu mawanga ga njawulo nga tuva mu bitundu bya njawulo nga tuva mu bibiina bya njawulo naye tumanyi nti ekituufu ekisinga ebituufu byonna nti uganda erimu sayidi bbiri waliwo sayidi enyigiriza ne sayidi enyigirizibwa sayidi enyigiriza ya museveni ne famire ye ne bakyali be abatono ennyo abo ensi yaffe bagifuula bizinesi buli akula bamulabanga omuntu ayinza okuvamu omusolo so singa muna uganda asobola okweyimirizawo naye afuka omugaso mu ggwanga li nobawo ne sayidi enyigirizibwa abasinga obungi gye tuliko kati twakizuula nti okwegatta ge maanyi ensonga lwaki tugenda maaso n'okwegatta era nga omulaba gwe twegattira gwe kusobola okubaweereza mmwe gwe kusobola okusitula obuyinza bw'abantu okusobola okuteeka ekomo ku kufugibwa omudumu gw'emmundu tuze obuyinza eri abantu nga mmwe musobola okufuna omukulembeze ne mussa mu ntebe yo bw'atabakolera ne mumuggyamu ne muteekamu omulala kati ensonga lwaki tuli wano basibo ne bannyabo tuli wano kubanga tumanyi tumala obudde bungi nnyo olunaku lwaleero wabulayo tulina omukisa gumuoka okukyusa eggwanga lyaffe tubeera nagwo mu kulonda si bwe kiri olunaku lwaleero tubuzayo emyaka ebiri n'emyezi ebiri okutuuka mu januari wa 2021 nkiddamu kiwulize bulungi tubuzayo emyaka emeka n'emyezi emeka okutuuka mu mwaka gw'okumeka kati gwenjaga okitwale
bwe tuba tukwataganye basebo ne banyabo abantu b'ekibibi beebutambane mufuna ensonga eno ng'abejjinja bwe bagifuna ng'abekyaddondo bwe bagifuna ng'abebugiri bwe bagifuna tugenda kukyusa eggwanga lyaffe mu myaka ebiri n'emyezi ebiri ne tugenda kikola tutya ensonga eyo temugirekera Mwanga Kibumbi yekka temugirekera Winnie Kiiza yekka temugirekera Ssewanyana yekka temugirekera Kyagulanyi yekka mulina okwebereramu nga mwebereramu mutya wulira nga mwebereramu mutya na kibagambako olulala ne kati nkibagamba nti okuva n'olwaleero gwe kennyini nawe tandika okweraba ng'omununuzi kuba kyokola ekyokujja obusi wano ku lukuŋŋaana luno naawe kikufuula muzira wa ggwanga ekyokunyumya obunyumya ku mboozi ey'okwenunula nga muli ku stage ya boda oba nga muli mu geto oba nga muli mu kirombe kikufuula muzira wa ggwanga ekyokukirowoozaako bulowooza kikufuula muzira wa ggwanga ekyokukyogerako ng'olindeddemuwo kikufuula muzira wa ggwanga kino tuleme kitwalanga kinyumu bakyali bange olunaku lwalero lwa weekend abasinga ku fena fe twandibadde masanyu naye kubanga tumanyi nti tulina omukisa tumanyi nti buli omu ku mmwe amanyi ekizibu kya Uganda tubulayo bubuzi jasi kukisa mu bikolwa basebo ne banyabo njagala obbasaba nga tuva wano kuba obudde bugenze buziba mugende mutambuze enjiri eno buli ali wano ababibameka baliwo abalina endagamuntu kankulabe ngaolina endagamuntu abo katogoteke wansi nga tojina mwalali nga tolimi nga tolina ndagamuntu ama kati fuba okulaba ng'ofuna endagamuntu buli muntu atandikira ku myaka 16 n'okwambuka akulu funa endagamuntu kyekisookera ddala kekabonero akasooka okufuula munansi bw'omala ogifuna mekinga shuwa buli mukwano gwo ayina endagamuntu omuntu atayina endagamuntu essimu yo gijje mu ssimu yo njagala oluvannyuma lw'omwaka gumu bw'oba tolina endagamuntu obeera nga gw'oliddemu ensi yo olukwe tugenda kukyusa ensi yaffe nga tetuse bantu nga Museveni bwe yakola tugenda kukyusa ensi yaffe nga tetukulindidde bantu nga Museveni bwe yakola tukimanyi nti agenda atambula n'ebisawo bya ssente abawa ku ssente zasobole obbadongowaza naye tumanyi nti nammwe mwemuli birabagamba ebigambo tubibagamba kubanga tufunye omukisa ogubibagamba nti olwaleero nandibadde mufu nga bwe mwamanya baali bagezaako okunzita ne batamu driver kyetuba tukozesa buli mukisa gwe tulina ate ngaonalebo be yabagambe kyetugenda batukako buli lunaku bwe tutatuseeko mutuukeko Mwanga Kibumbi watabadde gwe fuuka Mwanga Kibumbi Ssewungu watabadde gwe fuuka Ssewungu ono kaweefu wetu mukwate ng'owaffe fenna bassebo ne bannyabo si nsonga obaoli wa ggwanga ki si nsonga obaoli mukyalo oba mwami si nsonga obaoli wa kinina ki guno omulimu gw'okununula eggwanga gwaffe fenna bassebo ne bannyabo maliriza nga mbagamba nti kaweefube ono gwe mulaba tatambula butambi zigenda ku pati tatambula butambi zigenda kuyisa biggulu wabula ono kaweefube tuli ku mission era ng'egenda kugwa nga tujja Museveni mu ntebe yo gye yeecangiramu ekyo tusobola kikola nga tuli nammwe naki naki kati bw'oba ova wano genda ng'okimanyi mutima ogwemu okutya kuba abantu be tutya ate bw'oba tutya nnyo bakyali bange ekirala mweyongere maaso okuwagira abantu abayimirira ku lwammwe mulina ababaka muno abakwata ku konstitutyushoni yammwe sijja babulira kyabakolerera mukimanyi temukimanyi mulina abantu abayimiriddewo ku lwammwe nga Mwanga Kibumbi sijja babulira kyabakola temukimanyi temukimanyi kati engeri gye batulemesa okulonti nga kyalenga nga tetunagenda lwa mukaaga lujja busabala lwaki tetukalulamu wano Thank you.
Muna ba yung sawa?